Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tshaba mnuni jukula msiza ako nate amanya gega gabulijo corporate habari sinkomya onate ane collagen ngabulijo twagamba collagen dietary supplement eyamba okubanga irwanyi sembera zo bukadde twagamba collagen ntujeta go rinsonge eyamba okubanga forming connective tissues muli mu skin 70% of your skin is collagen forming skin neberanga teyikayika neberanga eri elastin neberanga eri hydration ngati dehydrated kugama skin nga sinkalu nnyo nga tesaginga abalina enkanya nyamu bitundu ebyenjawulo wetakwali nagambe nokolagen ogikozesa wansi neya omulundi gumu mwaka omwami oba omukyala alabika obulungi yeyegombesebwa so mufune kolagen bannaye omuti nango li myaka 2-5 kweyongera wetaka kolagen okubeera ngaokola kingo olabika bulungi nnyo twaga kolagen era ayamba okubeera nga aforminga amagumba okubeera nga magumba bulungi nnyo amagumba gakuwa shape bannaye sikini ejola abajambaza ku magumba magumba ganga manafu nga si malungi olemera okubanga obeera straight ng'omuntu omulamu so collagen eno kyakola kyamba okubanga amagumba gano agakunga malamu nga magumu bulungi nga nawe olabika appearance ebesinga ku magumba amu ne skin ne joints okubeera nga namu bulungi nnyo then n'abantu abakuze emyaka kyafuna tuta subcomia nobeera ng'omuntu body mass ekola ki ekendeera mwabagala okukola mass collagen solution abakyala abalina mugaato bagamba nti collagen kuno etumu kwatukwerako ne anticellulite anticellulite yano nabagamba nti nyamba okubanga efaminga skin omukyala bane tokaddiwa myaka bulo okaddiwa migaso omukyala omusajja agenda okulaba ngaajja kyali mukakaya ate bwotuuka eri mu kisenge birala nnyo skin zimanyi okuyika nga tuzadde mugabana ajja ku lubuto nofuna emigaba ku mikono osobola kwambala ku sleeveless mwambala ku sleeveless anticellulite solution singa obanga olina mugaba jangu ofuna cellulite ne collagen ebiri ng'ofuna okuyambibwa twabagamba vitamax n bane guno omulembe mukama yatugedde ekirwadde kya covid vitamax n eyamba okubanga eboosting immune system y'omuntu abantu abakulu abakuze emyaka ntegeeza emyaka 5 kweyongerayo waggulu abaana abato omwana wo nga talabika bulungi endya appetite ntono nnyo wetaaga vitamax oboosting immunity okwerinda sibu tuyina kadiyokeya eno kadiyokeya eyamba okubanga eyamba endwadde ezisumbwa omutima kanso kenkirambule kadiyokeya kiva mu kigambo cardiovascular system ye system omuli omutima omuli emisiwa egitambuza omusaayi n'omusaayi gwamu eyo system eyekola mu saturation kati embeera eno ebeera nti cardiovascular system singa efuna obuzibu bwonna kyo kyonna ekikosa entambuza y'omusaayi mubiri gwo oyinza okufuna obuzibu mulimu omusaayi gwennyini mulimu omutima mulimu arteries emisiwa egitambuza omusaayi okuva ku mutima parts endala ez'omubiri veins zeeta ku mutima kale kibaawo kyo kya nti singa omuntu alina obuzibu mu saturation for instance omusiwa omunene oguleeta ku mutima gwe tuyita coronary artery singa gufuna kituyita plaque kintu kikwatamu nga kiringa kikaboole musiwa guno ogutambuza omusaayi mukwekwada kitegeeza nti omusiwa guno tegena supplyinga musaayi gumala omutima like any other parts of the body nawe gwetaaga omusaayi ogumala ogumuli ebirungo ebimala gusooka olunwe gwagwo okubanga gusupplyinga ku parts endala ez'omubiri kati singa omutima tegufuna musaayi gumala wagenda kubeera obuzi nti gugenda kustrowinga mu mirimo gyagwo egy'okupampinga kubanga omutima kati gw'omulimo gwagwo omukulu gupampinga musaayi ogupampinga arteries ne veins zikola deliveries artery zijja ku mutima to other parts of the body ng'oggyeko pulmonary artery kubanga yitwala mbawo genda ofuna oxygen then ate veins zireeta ku mutima kati mu mbeera eyo singa abawo eyo clogged artery egenda kukosa ki saturation y'omusaayi then ekyo ekiddako nti ogenda kufuna kyetuyita arteriosclerosis kino ekibwe kikwata mu misiwa gino ekitambuza omusaayi pressure eyo ekozesebwa mutima okupampinga omusaayi weebeera ey'amaanyi ogenda kufuna hypertension oba high blood pressure olwakino ekisavi ekifoomize mutima ogutambuza omusaayi ogupampinga omusaayi musiwa ogutambuza omusaayi atali kati wekikwatamu muno nti eyo pressure ekozesebwa era kituyita clogged arteries ogenda kufuna obulwadde bwa high blood pressure obulwadde bwa high blood pressure buno bulina obuzibu bungi nnyo bwotaswana busijja nakumalayo olwakadde akaseera kano naye nga tulina cardiokeya eno cardiokeya ejjanjaba endwadde ezikwatana ku byenjogeddeko ku mutima singa guba mulwadde wekituyita pericarditis nga saaka omutima megubeera efunye obuzibu myocardial muscle singa efuna obuzibu eyo epampinga omusaayi ku mutima oba yitaga eno ki cardiokeya olina high blood pressure nangu ofune cardiokeya obeere ng'ofuna okuyambibwa obeere ng'ofuna okuyambibwa wala bona ekwanyiza okulaba nti olina poor saturation mu mubiri gwo nga wadde tonakulwala pressure because usually tufuna warning signs before ekisookerako ddala tingling sensation okubeera ng'ofuna otoba okufumita eno ng'obeyisa mu bigere mu ngalo especially nga wakazuukuka obadde weebase n'obintu okufumita mu bugere nga bulinga obuyiso okusanyala oba ng'obadde weebase bw'ofuna akabonero ako nangu ofune cardiokeya eziyiza okulwala obadde bw'omutima ate era ejjanjama then ekyasinga ofuna okuba onyogoga all the time nakasana nga kaaka obeera owulira obunyegovu nga ngaofune cardiokeya kitaga nti no saturation bikubanga omusaayi gulo guyamba okuba nga guhitinga ki
nabo heating system saba naye abalina obuzibu obwo olusobinza okukendera amaanyi g'ekisajja nga wetaga jasi kuba nga unblocking system nangaofuna ekadiyokeya obeire ngaofuna okuyambibwa tulina masuba ntebirodi ku motoka b'omusenyi.